Mukyala wa Bindeeba Precious Remy abizemu nera bibino omugaga Brian White alabiseeko MC Kats Ayogedde ku bya Caroline Maka tosubwa video mu masawo enjo wa rasa ne speaker Anita Amongo bibino ngenda kubanga tembe kutusako hagona gasingako awo mbaniriza ko esinyuzo jikoli mukulike yo kumirimu yona je makedona ko rwalero kubanga tamu jikwasaganya we atane bakubanga nyuka he mukwanu gwango okolera da kya manyi kubanga okola Uganda ya lelo ya tuka wabanga toko la tenza kukunyumila. Mwakama katuanda ye valinyo avanku midehugwe ata na subscribing agena maso o subscribing oteke kona ako akade. Obelenga ofuna notifications buluwe nteka yo video mpya tegwe ya subscribing datu semira dala dala tojango. Kwa ina komenti jireke mu comments section video jimpele like ate tuwe yongere yo. Intandi sene bajo hirango no haina point ja yoge deho na yoge de kubayimbi habo abagenda ku stage nga almost bali bwerere ne batuka okusikiriza abafanzi baabwe okukemebwa kansoke mukutereko mu seconds asatu zoka hate tulioke tweyongereyo ubi omwana ave waka nakusitaka akasimu agenda katunda tunde ekyokulya kati omuwagiza ave waka noja nomusikiriza ku stage laba inakukwata kusumbi sumbi muzikweke muzipadinga abantu balemezi kwatako ne kasamu sijaja amyogende bweru ne mbwa zijatuko bakwatako ne bikere bijatuko bakwatako Nenju chizija tuko balu mau. Nenso lazija tuko bagu wako. Ntimuganyo kumanchi baita decency. Omuyimbi osuro kwa malobu jino performing raba. Yewa ikibenda hono na kuruwa lero esanyu limuta. Ante munange awezeza 1 million followers wali kumukutugwe ogwa Facebook. Erango na yeba ziza nyo bafani love jiba mulaze bambi. Bebali nyo kumuagala sakono kumube edilawo. Enjo warasa ye asaze wovutanova haliti muno kunova kwe gamba yaba gambi da. Inti wadomu gole omupia ya yingi dewo da. Mubula mubwa rasa na ye enjo omusajja uwe atagenda kubera uwe lubelera kwegamba tagenda kunoba wadde wadde ye abiganye kansoke mukutereka watagwe kenyine omuulize mbigambo byenga yewera hata wongudyoke inkwongereyo nga mulimu agukola agukolera ddala team no what team no divorce ah team no kunoba team no divorce andagawa Mututu mbiti wa muzayo wa bawe Alatebe nsonga rasa mulinye kumcho kucho wakati bambi Malinye kumulilo guboche Bagambe Mujem mpola Mujem mpola Enjo tachaika Densala woku we wange Ebyo byonga tubitadde mabali ye munnamateeka amanyiddwa nga Steven Kalali onaddukidde mu kkooti nga ayagala bayingire mu nsonga z'abasirikale ba Uganda okusuzibwa obubi onagamba nti abasirikale ennyumba ze basula mwana wattu nfunnyo tezifaananika era nga ekifaananyi w'okirabawo nga kino kiviiriddeko n'abantu abamu okubeera abakambwe ennyo eri abantu be bakulembera eso munanga asazaawo kubanga ataddukira mu kkooti oba osanga ensonga z'abasirikale bano zinakurako nabo basuleko obulungi okusinga ate we banasula obubi ate nga bebakuuma abantu speaker wa parliament honorable Anita Amongo n'awaddeyo obukadde 50,000 ku lwa parliament ziyambeko okuteekateeka olunakulaba julizi oluberawo nga ennaku z'omwezi 3 empaka nga 6 buli mwaka ku kiggwa ky'abajulizi abakatuliki wali ennamugongo Mu mawulire agenda kugetuinawo akawungezi ka leero akabenje ka bbaasi akalala kaguddewo nera kitalo nnyo kitalo ddala omuntu omu afiiriddewo ate ye omulala ne bamuddusa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Kigambibwa mbu bbaasi etomereganye ne loole bbiri ku luguudo oluva e Masaka mu kitogo kye Kavule wabula mbu driver wa loole embuno yabadde ali mu kusumagira ate okukakana ng'omuntu omu bambi ye talutonze ate omulala n'addusibwa mu ddwaliro kitalo nnyo ye omugaga Brian White finally hamaze n'alabikako oluvannyuma lw'okumalira ddala ebbanga mwana wattu ng'ali eyo buli omu gy'atamanyi ng'asirise okuviira ddala bannayuganda lwe baamulaga omutima bannayuganda lwe baamulaga Kampala nti munange si bizimbe n'asalawo okubanga ate Uganda agiddukamu n'agenda eyo gy'afunira emirembe ono finally azzeemu n'alabikako era ky'ekifaananyi ky'olabaawo ono agenze munange oluvannyuma lw'okumala ebbanga nga tapostingako ku page eri ku Facebook ku mulundi guno hatu
atutereddeyo ekyekifaananyi naye nga ye omwami amanyiddwa nga MC Norman Ganja onavuddeyo n'amugamba omu comments n'amugamba nti munange basiima ogenze ate ng'era weekiri kubanga abantu abasinga bonabona be yawanga ssente abantu bonna be yayamba mwana watu baamuyirabira ne gyebuvuddeko awo we yalwalira emyaka egiyise emabega ate mwana watu abasinga kwegamba baamwesonyiwa ne batuuka n'okubanga tewali n'omwayagala kumanya bimukwatako naye nga byebiri ku ssayidi eyo katusuubire nti munange ali bulungi naye ng'okusinziira ku kifaananyi ekyo alagira ddala nti yonayona gy'ali bambi ate ali mu mbeera nnungi nnyo nnyo ddala ye RP abizemu nera ebyokwogerera Bindeeba we ewali ku mukutu ogwa Spark TV ku program gy'akolako azeemu ate mwana watu n'amuwaana nera naye nga love RP gy'alina eri Bindeeba naye yabagamba dda yajja amazeeko ate ng'era si kibi kwagala mwami wo naddala ng'ate mwana watu naye love agikuwa mu bungi ye Precious Remy atandise okubabuuza abasiraamu mwenna abali eyo ka abaya ko mwakafunye oba nedda ate munange ekisiibo kiweddeko kansooka mukuteereko ate omuwuliza mu seconds abiri zokka ate oluvannyuma nkomewo nebya MC Kats. Nsubiddeko nnyo babaseeka nga baseeka Bindeeba eyatugulidde dda hijab ne famire yange yonna nga Prince aine kanzu nange nine sharia kwegamba Tasha aine sharia mutulinde kuyindi mugenda tulaba mugambe banange mashallah so mwami Bindeeba I salute you thank you so much for loving me and for buying me a buyer ye omwami amanyiddwa nga MC Kats ono munange avuddeyo n'ayogera ku bigambo ebadde nga byogerwa nti ye n'omukyala amanyiddwa nga Caroline Makahimbo bali mu mukwano ono abisambaze era abagambye nti ye munange Caroline Maka tabirangaho girlfriend we nga we bibadde byogerwa kansooke mukuteereko ate mu bigambo bye gwe kennyini omuwulirize nze kamba sibulire wano abankumira takumira mpeera tusinkane mu video enaberezeeko bye beautiful the queen of the mic ali bulungi beautiful nchini nakwa obuzibu muntu wanga atya abantu batani kobaga bila abantu omukwata n'omukwata nga mbuzi n'ogamba iyo nyitwala ku ttale naluulidde yabaddeko after 5 ne mubuuza taata nakkola ki naye munnange emirimu katonda gyatuwa buli omu kati wali abali abagenda okunvuma bawali abali abagenda okunsimba kati ate nadda ku buli omu buli omu akole omumwa gwe katonda kyeyagumuwa n'obwongo bwe katonda bwe yamuwaokundaba naye nga ki kyengezaako okubuuza kibuuze nga bweoyagala okibuuza tokikuba bbali oli maama abi waawaka bwandaba ne Carol nga tukola naye alina obuzibu era ntula ne mugamba leero tugenda kukola kukasa Carol MC natwaka n'amulaba mwe mulooza abantu balalu mwabamidia nze midia ekisinza okumufuulinga mulooza abantu balala mbe omuntu talaba posters talaba mu interview ozafia amatugazi bwoba maaso talaba we came to an agreement Carol is my friend and is in the business and to me honestly speaking I'd missed a female energy version of me I've mentored so many boy MCs nina lisilawa muntu alina vibe eya female alina vibe eyo ningamba omanyi I can work with you mujye mwajja sitole zammwe oba mwali mwagala fiano be oba mwali mwagala agende ebyo nabibalekera ate yakomyewo yali yalagawa mbanjulire Hajjati Aisha Kaloddo omusomi oweddwa ngona akola ku nsonga z'amaka viza ziganye oyagala kugenda bweru akola ku counseling agoba amajinne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ng'oli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba y'essimu.